Nze Salina Sif mwebali nnyo kubanga mugoberera. Ee. Abachala kanoka mwe. Omuchala Juli Angume na mwandu wa Martin Angume omugenzi. Ebawe omujja Samuseka Jigu yamuyemu kapyata. Ee yamuyemu kapyata Toyota Lexus. Omwami ono jukira nti sinzira oba abeera nnyo mu ggwanga lya Netherlands wabula nga bajja baagalane oba bakwatagane ne Juli Angume ne bafuna omukwano gw'ekimemete era nga bano gubasaza mukabu nga bw'oyinza okuba nga oyogera. Ekisinga okujjukirwa ku bano oluvannyuma lwa Juli Angume okuba nga yafiirwa bbaawe Martin Angume yatwala akabanga wabula nga bamusiba ku bantu ab'enjawulo paka oyagenda maaso n'okuba nga tempo zayanjula omusajja Samuseka Jigu gwe baagalane ennyo era abasinga baali balowooza nti bijja kubeera nga bibiri oluvannyuma okuba nti Juli Angume yayanjula ekifaananyi yayanjula ekifaananyi ewaabwe mbakadde nga omusajja atalabise ku mukolo n'ayanjula ekifaananyi wabula ate kyebikanga bano enkwatagana weeri ey'amaanyi ennyo kubanga weebuuza omuntu ayanjula ekifaananyi ate ng'omuntu waali nekikwewuunyisa naye byonna enteekateeka nga bwe zaali kati byonna birabika lufumo oba history omukwano gwabwe gulabika nga gwakimemete nnyo wakati wa bano bombiriri Sam Kosate Mpozi ne Juli abalaba ku bifaananyi bya Valentine bano baakikuba omu yayambala e-t-shirt ng'eriko Sam wa Juli n'omulala ate n'ayambala t-shirt ng'eriko Juli wa Sam mwene muddawo ne mulowooza nti naye twade tuli awo ng'ate munnaaye omusajja yeemu omukyalo ono kapyata naye akyala mukume empisa mwagale bannammwe mujja kutuuka ku birungi ebiringa ebyo naye bwe batyo bwe bagenda maaso n'okuba nga boolesa okwagalana kwabwe bane abasajja kano kamaka mmwe oba oyina omuntu gw'oyagala muwe ky'olina oba oyina omuntu ng'omwagala muwe ky'olina ndaga munkwate bulungi muwe ky'olina oba ky'olinako obusobozi naye abantu abamu wesula egwa naggamba nti naye oba osobola okutwalira muno katambala kasingi 10 kagaana naye ng'ate dda olulina kubanga oyinza obutasobola mmotoka oyinza obutasobola kyapa ng'abalala bye babikola oyinza obutasobola olugoye lwa 10,000 oyinza obutasobola ngatto ya 8,000 oyinza obutasobola binene naye n'obutono mu bukole bw'oba ng'osobola swiiti wa bibiri mutwalire oba osobola ka biskuiti oba paani kyoba omuwa ayinamu abakyala nammwe muzze ku muzigo yes nze nabagamba abasajja baagala ebintu bitono nnyo omusajja osobola omuwa akatambaala ka siringi 10,000 ate ye ng'agenda kuwa olugoye lwa 3,000 wabula essanyu ly'omulaze nti naawe ofaayo n'omugulira ka switi ka siringi 5 oba 5 ate ye n'agulira keeki ya 10,000 oba 1,000 so nti ebintu ebimu mubere creative abakyala amanyiga mu wegali gw'okuteeka sente omumanya nti atujja kufunawo kingi ekitali ku baami ti ate ffe tulina kuwa bubi kubanga tuba tolina ky'osuubira mukyala naye ate omukyala weyeevaamu n'aguwa akantu naye kaba kati niwe kati essanyu ly'owulira tolimanyi so abakyala bannaye mweveemu nammwe mubeeko kye mutonera abasajja ku busobozi bwammwe obutini naye woofiisi za kameeza gwire mu akantu agameti waw ate gwe ajja kugulira ate ebinene ebisinga ekyo ky'oguze olw'okusima olwakali akati nikookoza ekikoomuwadde so abasajja nammwe temugayaala akatono k'osobola kawe mukyalawo naye abeere musanyufu oyinza obutasobola kinene naye akakatono kajja mukuumanga alina smile ku matama mubale nnyo okuba nga mugoberera.